agambitano vikuwade kubonyo mirwa na ingo bongo tabu chekinzi na chino chisobola okubanga president jali ajja wangula na yenga nabali eri bagamba buzibu chimbu bibwe obwenzo muva munga tumomye bwino chitwala nti bamugaba mwagala nenga tesikwagala kwekola chi nze gambi wetwasulire nanga kinana mugumu kyena mukaga okutandika ne kinana mukaga mpaka kyenda mukaga automobala musonyi wewo okukwali kweteza kwa kuwamba na yo kuvatwa tandika kyenda mukaga akaluru mpaka wetuli olwalo 2019 2022 Museveni musibule mwabo bosobola okugamba nti ayina obulumi bw'eggwangale n'abantu oyo mukulembeze tunamufuna number 2 mumbere n'eriwo gwe bonyumira nti Museveni akwate ku senta atuwe mumbere oli akugambye tuli ku double z ekiteekeddwa okukolebwa ku double z kyali badde kintu eki government bw'otunulira sipeya yo mu bantu beesasula obungi bwabwe tukola akakadde nga government ebawa mirimu era bakola ani ategedde endwadde eri yali badde avudde n'abategeeza nti kwebyo tubadde tutambula nammwe tusose kuyimiriza misaala tusoke tunuulire eggwanga eryawamu abantu bano tubayambirawa naye ffe abatalina nabyagi bya mmere nti twateeka wano emmere central government enesitula ye tugambe temuva mu maka nga bwe yatugambye poliisi omulimu gweriko ogw'okkuba abantu keesomba emmere nga egibateera waki kweyo gye twalimanga weeri bw'omubuuza ku byagi ebyo nti bye bino bye tubadde tusibiddeko olukoba oli minisita okuvaayo n'ayojemba obujejembi bye badde ayogera awo era twetegese okukamala tulinze akalwadde tukalabeko musaasidde na busaasizi kubanga n'oli yagamba nti mubasonyi kubanga beyogera tebeekola ki tebabitegeera bwe ntunuulira abo eggwanga bw'oba olinoonya mukulembeze wa ggwanga olwaleo gwe tulina nkugamba bayibuli yagamba nti ekyenyola bwe kirituula watukuvu ensi eritabanguka ne Museveni ku side yange mulabanga kyenyolo kyatula watukuvu tamanyidde ddala ku muntu asembayo ekyo tebakikulimba number 2 eggwanga lemu gwe mubyolowooza nti bali hand and glove bali hand and glove nga yeetunuulidde so si kulwa munnayuganda ekyo saagala okiteekewo emyaka 3-4 tuyingira 3-5 nze njagala otunuulire eggwe obuzaali eyo ddala nga Paul bwe yabuuza nti ng'okutambula bwe kwalisaanidde gwe ggwanga oliraba wa emyaka 3-4 mwena tuzimbye enguudo enguudo amalwali tulongoseza amalwali ddayo tunuulire amasanyaze tugaleese bw'oba okola research y'okuzimba enguudo n'ebikoleddwa mu Uganda wano nze nasooka nakutya wano nawulira nti negano gakiruddu ge twali tuzimba essente baatuwola mpone nga yiyi z'eggwanga eryayo ziriridda wa bw'oyogera ku nguudo nze nalimanya luno oluguudo ffe tulwezimbidde ku ssente emyaka 3-4 Northern bypass kitalo butalo ningamba ate nga nakuba akola kafunda ate kati bagazi bwe nkugamba nti eggwanga liteekeddwa kugibwayo tya naye nsooka kulaga we twasuulira wewa okutuuka we tuli olwaleero obweraliikiri bannayuganda ne ku ndwadde eno ebadde eriwo tebaliraikidde kutuuka kweyo element beralikidde element eki kubanga bamumanyi oli si waffe aliwo ku lulwe ekyo nkikola emunya lya katonda nkirayira wano mukulu wange bishop gwe mujulizi ndeyo wallahi bannayuganda nga mukyalina essuubi mu his excellency president saagala mugaye nti ngamba Bobi Wine okusaba kuno tukuteekewo twagala Museveni agende naye tubeemu amagezi ataagasa mukulembeze ekyo omutuufu ateekeddwa okujja tomala gagamba bugambi nti kale agende yesu kubanze muba mukyawa mwendi niyo ti mukadde wange amwagala oba amwagaza ki amanyi naye ensonga zize ontegera bulungi naye tetugamba bugambi nti president genda tusseewo n'okusaba bujjo kye mbagamba wano ti bayibuli bweyagamba tituyinza ffe okuba ababi okusinga ate Museveni kubanga tunebulaganyisa bwe tulikakanyazanga ensingo gyaffe gyali naye ajja akakanyaza eye gye tukola ki alituleetera endwadde enzito covid-19 ompulira bulungi alituleetera bakulembeze ababi alituleetera enjala vva omwango akasembayo kali ke kakulu ndigabula eggwanga lyamwe mubamu wange ne baliira mu maaso gammwe nga mulaba Museveni ze simbala kuba wano oyo munyarwanda pure 911 gwe bw'ogamba nti tuyinza okugamba Museveni mubi kino kiri naye ng'ate naffe abantu ba bulijjo tuli baki